batuba tuli ba Yesu edda twali ba Satani netuzenguka tuli ba chikache abo mu nyumba bano bachisache tali tubona tuli batuba nife tuli ba Yesu twali ba Satani netuzenguka nga tutambuza ekkubo ly'omusalaba olunyiriri lumu luli mu Yokaana oba Yowaane essuula ey'15 olunyiriri olw'13 lugamba nti kwagala ki okusinga kuno omuntu okuwaayo obulamu bwe olwa mikwano gye. Njagala okubategeeza abooluganda waliwo okwagala okusingayo, the greatest love. Abantu batwagala, tulina mikwano gyaffe abatwagala, naye tulina atwagala okusinga bonna ye Katonda waffe. Olwoyo okwagala okwo akulagira mu butonzi bwe yatutonda n'atutondera mu kifaananyi kye n'atufuwamu omukka ogw'obuki ogw'obulamu, n'ebitonde ebirala birina omukka ng'ente naye byo teyabifuwamu muki mukka. Omuntu n'amuteeka mu lusuku omutaali kwetaaga n'amuwa byonna nga bikola ki nga bimala. Naye omuntu bwe yayonoona Katonda n'anyiiga n'agoba omuntu mu luki mu lusuku. Naye bwe yajjukira okwagala okwo kwe yamutonderako oba kwe yamutonderamu kyava asindika omwana we Kristaani Yesu okufiira ku musaalaba olw'okukola ki? Olw'okutununula. Era Bayibuli egamba mu Yokaana essuula ey'okusatu olunyiriri olw'16 nti Katonda bwe yayagala ensi bw'atyo n'okuwaayo n'awaayo omwana we eyazaalibwa omu yekka, buli amukkiriza aleme okubula naye abeere n'obulamu obutakola ki? Olwo nno lwe lunyiriri olutugatta okuva ku ndagaano enkadde.
Abana ky'okwesiima. Tusabe Mukama ayambe ensi yaffe ebeeremu obutebenkevu n'emirembe. Abakozi wakuddeko abantu ebintu byabwe, ettaka lyabwe n'ebintu ebirala bingi. Omukama akitune akwate ku bakulembeze baffe ate naddala bano ab'omu kitundu kyaffe bakulembere bulungi abantu be batwala. Mu kitundu kino tujja kusaba ababodaboda ekitiibwa, ab'ebigere n'ab'emmotoka, buli omu awe munne ekitiibwa. Tusabira n'abo bonna abavuga bodaboda, namwe mubeere beegendereza nnyo. Buli omu abeere mwegendereza. Obulamu kintu kikulu nnyo, obulamu kintu kya kitiibwa. Obulamu tukitwale nti ekirabo ekiva eri Katonda. Bw'oba olina gw'ovuga, muvuge n'obwegendereza, ate era topapa. Siraba lwaki ogenda owagaanya. Lindako ofune ekkubo ettuufu, ojja kukozinga accidents. Ate abantu bafiire obwereere olw'obulagajavu bwaffe. Twesabire Omukama atuyambe ffenna wamu abatambuza ebigere n'ab'emmotoka tubeere beegendereza. Okuva wano Patrick mwana we nawe moyo mutukufu ni mupimaguche yana mubiri Yesu kabikure.
n'omubiri Yesu kwandikuwe ewayo basada